Ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi mu ggwanga ki National Environment Management Authority kikoze ekikwekweto mu lutobazi lwa Lubigi mu divisioni y'e Rubaga okufuukuuza abaalwesenzaamu. Abannema basoose kulagira abantu abasangiddwa mu lutobazi okwamuka ekifo kino nga mubaddemu n'aba bizinensi era nga balabiddwako nga balwana okuggyawo ebintu byabwe. Waliwo abagezezzaako okuwalira nga bagamba nti babadde tebagenda kwamuka kifo kino ng'era abamu ku bano bagombeddwamu obwala. Abatuuze mu kitundu kino balaze ng'ebibanja kwe babadde bwe baagula ebigule nti era n'abakulembeze mu kitundu kino bakimanyiiko. Nnemeeganya okugoberera amateeka neekubidde enduulu eri Ssaabalamuzi ebbanga lyonna obutambi obuze bufuluma naye nnemeeganye okuwuliriza amateeka. Tulina pulojekiti ya World Bank tubakubira enduulu wano e Kawaala tu bwe mwakola pulojekiti abasajja baabana abannemaga basayininga ne ku mpapula za World Bank ne KCCA baagala kumenya amayumba gaffe. Nenzimba bannange tugenda kulagawa ffe tuli banaku waliwo sente wali alemerawo abantu babasasule sente babaviire owulire naye ffe tetujja kuvaawo wano twagulawo obuguzi twasengawo mu myaka gy'ensanvu nga ne Museveni tannalowooza kujja. Sowagi weba eyagalawo esasule abantu abaliwo wabeerawo omugagga ayagalawo asasule omuntu aliwo. Bino bibanja byaffe tuwa n'obusuulu, bino bibanja tuwa n'obusuulu, tuli ku ttaka lya Kabaka. Kawaala tebeerangako muntu obazi, bali batusomesezzaako, bali batutegeezezzaako. Fano tuli mu Kampala ebeera muntu obazi bakumiramu Bikere Nankima. Bano era balaze nga Nnema bwe badde erina okusooka okubalirira nga bwe kyakolebwa kuba oluguudo olwa Northern Bypass. Northern Bypass yo bwe yali ejja yagula ku biba awo basasula abantu abali ku Northern awo. So wejja nejja nesasula abantu awo. Site Council nejja nesasula abantu wano efe abali mu lutobazi. Lwaki batusasula? Sasula ab'ekkubo nga n'omwala guli bagusasula n'abana basasulewo. Lwaki abantu batulemesa we tubeera basasule tubalekere wano wonna batuleke kati fe abaana tubateekewa. Akulira ekitongole ki Nnema Kankwasa Balirega agamba nti abantu bano baalabulwa dda okwamuka olutobazi kyokka nti ne beerema. Tutuuse kuva mu kifo kino ng'ekikwekweto kikyagenda mu maaso.
Kisaakye Tekla yakusakidde eggulire lino Crack KTV amalindirire.